Mumpira kuzanyidwa mkacheka stadium Mbarara hundu pala KFC evude mabego kumega banjini mwabambara FC. Kugolo biri kwemu nga golo zonsatule zitebe dwa mchitundu. Echo mzanyecho kubiri. Michael Muhanji asoso kutebe la banjini mwabambara FC. Mudachike ya tanumu muenda. Oruvanyu mabalu sewa kachiankara nuha kama zeda chika msambu. Nga bagzi bondu pala KFC. Baka nyecha defili okuta golo ya abwe. Wabulu urufanyuma embera eze munte kwa irangu badegu wakadamu onupara kanete eba goro bili mudachika msambu gazite ebedwa diken zokwi nesi zokuti. Mchisee na chivubo manjini mwaba Police FC abatendike wa Abdala Mubiru na uwe sozo uruzanyo uwa timu ya kumino mkaga. Urufanyi maru kutimpla Descent FC kugoro nya kwemu. Echitundu echisoka chiwedeko nga Police FC kule mbede kugoro satu kuwerele. Ezitebedwa Akim Senkumba, Hudu Kawesi ni Isaac Mubiru ngono yetebye. Mchitundu echo kubiri Hudu Kawesi atebede Police FC gole yokuna na gugwa nga Police FC meze Descent FC kugoro nya kwemu. Bunobwe bubadde obuwanguzi bw'omutendesi Abdala Mubiru obw'okuna obw'omudiringanwa okuva lw'eyegatta ku Police FC omwezi oguwedde. Mu kisaawe Nambole Sadolin FC sitaanye okwandula mu ttiimu y'essomero lya GPSS ku goole mu kubwerere eteebeddwa Sijali Jamal mu kitundu ky'omuzannyo ekyokubiri. Emirale gizanyiddwa URA FC ekubye Bulu FC ku goole mu kubwerere. James Ipoze wandudde mu Ndejje University mu penalty 5-4 nga ttiimu ezigobye zonna leero zeesozze oluzannyo lwa ttiimu 16.